Mwalaida sabasi ya kabaka wa Buganda, Ronald Mwenda Mutebi wakubiri. Aweza zemi ya kankaka mnana. Nge mikolo ya mikulu, jivade mwurubiri ya mengo. Wabula abantu benja ulo, bamuyuza izeza. Kutuko kumazali buwage, kabaka amanti. Abadne mpaji seduge, mkula kula na yegwanga. Nelio ulo, mwenyari wadudu. Nyingeli ya mkumbi kerimba. Mkule iyo, mwigiri zabi yungi nyo. Kula umkisabu, ukwewa zesa msete kabaka. Okupata ne ganira wamu ne government yo wakati kubanga kuva mabeke yo mutaro wiki yekera wali kukwatagana ne kusaba ya lero kwatagana singa tukwade okwatagana okulungi wandi tola ya kusomozebwa singa kula kula ne zona samsa de zatu siza kabantu de zambade tiziri yo mutwe bazanyo emwani terimba tusobode okumanya nti emwani bugaga era abantu banja abali bavudde ku mwanyi baddamu okulima emwanyi abantu bagenda bava mu bwavu ndokwa abantu bazisimbye abantu batandise okulimira ddala emwanyi nga bukyabeeranga edda baka wa mukono north mu parliament kiwanuka Abdallah mulima mayuni omutandisi w'essomero lya light college Mulenga Talongo Joseph Mbuga Kiberu saaka okulira emeri ya MV Kalangala Haji Sadala Musoke bagamanti omutanda byakoze bisinga Buganda nga biyamba nsi yonna. Samusajja Kabaka olw'amaanyi n'okulakulagana n'okuwabula kwateekamu okulaba nti Buganda ne Uganda kutwaliza wamu bikulaakulana atadde obukadde nfu kuyamba ku bantu ku byokulima bingi menye kiri ndekeki kale n'olw'ensonga eyo naffe tutwala omukisa guno okumwebaza. Okubanga katona msukuseza kutuka ku myaka epaga mu munaana ekyo emyaka gyakoleddemu ebintu ebirungi. Kubanga yasooka n'ateekawo amazaalibwa ge nga gakulaakulanyizibwa kusooka okulwanyisa ekirwadde kya fistula ne kweyongerako ekirwadde ekya mukenenya okweyongerako ekirwadde ekya sikoseero n'endwadde endala mu ngeri ezitali zimu ezizze nga ziyambibwa tumwebaza Ssaabasajja. Kaona ebirala bingi bisobodde kutuukawo ebintu bya bulungi bwansi abantu baali babivaako dda naye tusobodde okukola bulungi bwansi enguudo ezaita ziyitikamu ne tutandika oziyitamu mujjukira ffe waffe mukono twakatalonde wamu ne honorable Nambooze ne tugula ekkubo eryo eriyitirira ddala ennyanja erigenda ligwe bukerere lyenkya liyitikamu wadde so tuyozayoza Mukama Katonda asobodde okukuuma Kabaka wa Buganda okuba ng'akyali mulamu ataagende maaso nga mutukuumira atusiyalinge mu programu z'endala nyingi. Ebyenjigiriza ebyobulamu ssaako enkulaakulana ezitali zimu bano bye bimu ku banokoddeyo Kalalankoma byasimbyeko essira nga biyambye buli omu. Amasomero agataddewo okusoma kw'abantu abangi nezisikala. Buganda abasinga obungi buzimanyi ezigaba kale ekyo kyonna nkulaakulana ayisa abasajja tukwebaza nnyo Mukama Katonda akwongere okubonolako emikisa gye akwongereyo obuwangaazi. Bano bamaliriza nga basaba gavumenti olunaku luno okuluteeka ku kalenda y'eggwanga nga lukulu eggwanga lyonna.